Mulimi olungereza guitibwa Acacia. Ate mbotane guitibwa Acacia alata. Mulimi lwebimera. Wano mu Buganda guitibwa omuchula. Abasoga baguita omusula nduba. Ebo ulianga yogedo omusula nduba abategeza omuchula. Kubanga lwaki guitibwa omusula nduba. Enjuba bwegwa bukola buno bwekwata ne buddamu ne bwezinga. Gwina ekimuli kya yero nga bw'ogulaba gwina natural laxative benefits gwaina ekizibu kya olubuto lw'okubeera nga lulimu ebizibu nga tofuluma bulungi bw'okozesa omukyula guno ebimuli byagwo n'amakoola mulungi nnyo okujjanjaba ekizibu ky'obutafuluma constipation nga weesiba olubuto gujja kuyamba okukoza kasasiro yenna ne kakikyali mu lubuto obe ng'ofuluma bulungi ng'ate era gudiwaaminga abantu abalina ebiwuka mu lubuto abalina internal worms bw'okozesa omukyula guno gujja kuyamba okudiwaaminga guyina ekirungo ekya hepatic benefit guyamba okwoza ekibumba abantu abalina ekizibu eky'ekibumba nga kirwadde ng'ofunye liver inflammation abamu bafuna kye tuyita liver ascites oba stomach ascites n'otandika okujjula amazzi mu lubuto abamu ne batandika okunuunamu amazzi abasinga gye muyita entumbi omukyula guno gujjanjaba nnyo ekibumba n'okujjanjaba entumbi ag'amazzi agajja mu lubuto bw'ogukozesa okugunywa era ffe twakolamu amajaani agayitibwa Acacia bw'ojja ku bivoganika osobola okugeegulira guyamba nnyo okujjanjaba hania abantu abasinga balina hania w'ekkundi mu baana abato ng'omukundi guzimba ekyenda ne kifuluma abamu balina femo hania kawansi abamu balina scroto hania akamuntula oba mu bolzi bw'okozesa omwennyango guno gujja kuyamba okujjanjaba hania n'okuziba omuwaatwa ekyenda we kiyita kati bw'okukozesa mulungi nnyo gukendeeza amasava amabi n'okukendeeza abantu abalina embuto ennene era ffe ku bivoganiki tukozesa Acacia ne tukozesa ne gift green tea okusala omugejjo omuntu bwoba olina omugejjo ogukuyitiddeko n'olubuto olunene abiba bijja kuyamba ate era guyamba nnyo n'abantu abalina STDs abalina endwadde z'ekikaba omuli kabootongo syphilis n'abalina gonolia wamu ne UTIs bw'okozesa omukyula guno mulungi nnyo okujjanjaba n'otereera kozesa Acacia kozesa omukyula tojja sigala kyekimu